Olwaleero abakulu okuva mu kibiina kya Alliance for National Transformation and ekikulembera Major General Mugisha Muntu bavuddeyo okwogerako ku byava mu kalulu k'obwa pulezidenti akaaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi oguwedde. Thank you for bringing us once more together to this presser. We want to appreciate you for your covering over us. We appreciate you for the members of ANT and that you saw us through this election period. Thank you for our leadership. Lord our God, even as bano nga bakulembeddwamu Winikiza eyakulemberamu okunoonya akalulu ka Muntu bategeezezza nga bwe bagenda okwegatta ku bannayuganda abaagala okugenda mu kkooti okwemulugunya ku byava mu kulonda omwali okulangira Yoweri Kaguta Museveni ng'omuwanguzi. Tugenda ne tugizuula nti akalulu ke twabaddemu yabadde military operation, not an election. A military operation to keep Museveni in power. Kwegatta ku bannaffe abagenze mu kkooti. Ogenda mu kkooti ne bannaffe. Tutuukiriza enkola gye tubadde tukolamu wano wansi. Tuyise mu kalulu kano nga twebuza ku bannaffe kino tukikole tutya. Mutu toti saawa zino. Tukyakiririza mu constitution y'eggwanga. Kubanga tukimanyi nti judiciary emu ku ezo institutions za government. Fe tulowooza. Byabaka malemereddwa. Winikiza era ategeezezza nga bwe bagenda okukola buli kisoboka okufuna obuwanguzi. Wano wasinzidde n'asaba kkooti okwewala okubaamu kyekubiira. Tugenda mu kkooti okulaga omutali bumativu engeri campaign process yonna kuva ku mu kusooka ate bwe twatuukira ku webalangirira akalulu buli omu yalaba biki bye balangirira. Twagala tugende mu kkooti ffe ng'abantu tukyakiririza mu Uganda, tukiririza mu ssemateeka w'eggwanga lino. Munaffe ababulidde nti ogenda mu kkooti twagala tuyambe n'abalamuzi bave mu ki? Bave mu buwambe. Tukimanyi nti nabo bawambibwa dda. Ku kyekibiina okubanga tekyafuna mubaka yenna awangula kugenda mu paalamenti, Kizza agamba ebitundu ebisinga amagye geefuga okulonda nga ba agents baabwe bangi bakwatibwa. Bw'atyo omu ku baali beesimbyewo Gerald Karuhanga atutottoledde ennaku gye yayitamu ku lunaku olwo. In 2021, they seem to realize that since that didn't work, now let's take it to another level. This time, military trucks showed up precisely to vote. So they lined up, took over the process. As you can imagine, if a military officer has a cap on and a mask, ye omwogezi w'ekibiina agamba okusinziira ku byonna ebyali bigenda maaso mu kalulu okuva gye kaatandikira biraga nti akakiiko k'ebyokulonda kaali tekeetengeredde era nga y'ensonga lwaki bonga ekibiina tebakkiriziganya na byalangirirwa. Era ddala okulonda kuno kwayolesa nga Electoral Commission bw'etalina buvunaanyizibwa oba busobozi kuteekawo kulonda na kuwanirira kulonda. Akalulu kano kalagze nti Electoral Commission yalemererwa emirimu gyayo mu ngeri ez'enjawulo ze ngenda okumenya mpola mpola wano. Electoral Commission yalema okuwuliriza amaloboozi ag'enjawulo ku bbanga lye bawa presidential candidates okunoonya akalulu. N'olwekyo ba presidential candidates baweebwa akadde katono ate nga tuli mu kalulu aka scientific. N'olwekyo oba oli awo ebirowoozo byabwe ebisinga tebyatuuka ku muntu wa bulijjo. Twateeka etteeka lyali liragira nti ebibiina eby'enjawulo bifune ababikiikirira okubeerayo gye bakolera obululu nga babusiba, nga babuteekateeka, nga babutambuza. N'ebiseera ebisinga twafunanga amabaluwa agatuyita ng'obudde buweddeyo. Ono era agamba akalulu akakakomekkerezebwa kabaddemu emivuyo mingi omuli okubba akalulu nga kw'otadde n'okutta bannayuganda nga bino byonna byali bikolebwa ebitongole ebikuumaddembe. Sarah Nakandi, ACTV.